Obadde tukyeyongerayo ng'otugamba wafunye eggaali. Okuva lwe wava eri nodda eno 10 years nga tubadde tetumumanyi. Bamumanyi simanyi lwaki gwe tonnaba kumutegeera ensinga emumanyi. Soko nga tuli Kacumbaali manyi wantu twagala nnyo amazima tetwogera byanjwanjwa kyovula tubadde tetunaba mukola kimuteekako nnyo birowoozo yani saagala kumwogera no muyita hani naye ampita hani lwaki baserebu mukwekanya abantu bano omwagala munange era kwewala bigambo bingi oluusi bemutegeera nti gungali mu relationship ne gunne people come out with vulgar stuff, they say the other, blah blah blah, bigambo ebitaliyo. Sometimes bw'osanga omwami ow'omutima batonda waliwa. So we believe nti okweka omuntu wo n'avayo ku ssaawa esembayo is the best option for us to do. Okay. Yeah, but I love him. Nga mu bbanga ki bawobeera omukwekedde emyaka 10. Nga tukyetegereza twetegeera mpolampola. Myaka 10 mwetegeera ki? Twati kati already twemanyi, so very soon mujja mulaba nga ensejja gegenda mutegeera bulungi. Like okume balaba on birthday parties or outings or being together, but the future will happen very soon. Awo kwennyini lwaki olowooza abakyala abakuzeemukko baagala abalenzi abato? No, abakyala abakulu simanyi sitera kulaba naye obangwe tubazaamuko ku musaayi bw'oyagala omuto naawe odda buto bw'oyagala omukulu weekanga naawe ofiisa enkanga. So that's how life is. Waliwo atayagala mwana muto, waliwo atayagala bito. Okkiririza mu laavu eyo? Definitely love has no age. Yeah, you can fall in love anytime at anyone. We see girls like 60, like a guy of 60 years. People that will take it, oh, Molokba in a sente. I'm a cooler. My dear friend, love, badika love. Is okay, Sanadu. I name them to love into the street like Mutembe. But love does not ask why. Okay. Tugambe nti n'owwo omuto kuba engeri gy'oba defending. Just defending them because it's nice. I love it. It's sweet. It's really sweet. I love it. You know, that moment, you don't know. Let's not talk about it. Era gy'olimu olabika ekunyumira. Nnyo, gw'omanyi ebintu nga bakwagala nga mwenna mweyagala. It's so sweet. Bakwagala oli byali takwagala. I'm lucky. Anything regardless to love, I'm always loved because when you look at me, I think I'm lovable and I have the love that I can offer. So just so I'm just kwagala talk to, like no one can fall in love with me. That's more the love. But in English, so I put love no to that. So they have to give me that love and I give them that. Naye ye omuwuliza. Of course. Ali atya?